Polisi weba egamba nti temanyangako ku kivvulu kya Alien Skin kati efuuka omuntu wa bulijjo ye omuntu wa bulijjo afuuke polisi kubanga kizuuse nti agisinga okumanya. Omuntu wa bulijjo amanya ati ekivvulu kya Alien Skin nga polisi y'eggwanga eddamba tokimanyiiko. Ye abaffe polisi mbuuza ki ekyali ku Freedom City ku 31 Desemba omwafiira abantu bwe mwakimanyaako lwaki abantu baafa. Kitegeeza n'okumanya kwammwe n'obutamanya bwammwe tebirina bye bituyambira nga ffe bannayuganda. Kubanga mwe mulinga ng'oluyimba omutali bigambo mu bufunze temubaamu terulina mugaso. Mulinga ng'embwa etayigga ng'ate eri amagumba. Ye gw'oba olemeddwa okumanya ekivvulu kya Alien Skin ekibadde mu mawulire nkusuubire nti okumanya omutujju agenda okutuusa obulabe ku bantu b'olina okukuuma. Nkusuubire nti eyo mumanya nga n'ekyali mu mawulire ogamba tokimanyiiko. Uganda Police ne Fred Enanga temutukunamira wamma tusisinkane ku Freedom City olwokutaano buno. Bino si byakuwangula concert, bino si byakuwangula. Polisi weba egamba nti temanyangako ku kivvulu kya Alien Skin kati efuuka omuntu wa bulijjo ye omuntu wa bulijjo afuuke polisi kubanga kizuuse nti agisinga okumanya. Omuntu wa bulijjo amanya ati ekivvulu kya Alien Skin nga polisi y'eggwanga eddamba tokimanyiiko. Ye abaffe polisi mbuuza ki ekyali ku Freedom City ku 31 Desemba omwafiira abantu bwe mwakimanyaako lwaki abantu baafa. Kitegeeza n'okumanya kwammwe n'obutamanya bwammwe tebirina bye bituyambira nga ffe bannayuganda. Kubanga mwe mulinga ng'oluyimba omutali bigambo mu bufunze temubaamu terulina mugaso. Mulinga ng'embwa etayigga ng'ate eri amagumba. Ye gw'oba olemeddwa okumanya ekivvulu kya Alien Skin ekibadde mu mawulire nkusuubire nti okumanya omutujju agenda okutuusa obulabe ku bantu b'olina okukuuma. Nkusuubire nti eyo mumanya nga n'ekyali mu mawulire ogamba tokimanyiiko. Uganda Police ne Fred Enanga temutukunamira wamma tusisinkane ku Freedom City olwokutaano buno. Bino si byakuwangula concert, bino